Suna Bain, obwana bwe Masaka bususse okubigula muwala ogambye tonjagala nga tokyabigula toddamu kubigula muwala toddamu kubigula naye kati ebyo oba bifunye bubiiki omusajja ono tayinza kulimba bannange pasita tugenda kimuwa nsaba ku mazzi g'okunywa tugenda mwebaza okubalaba waluwuliddeko ndowooza wangi ekiro twonna twasiibye twekejja tubagambye okwasa enku twayasiza enku zeeri ku bbowa twasiimudde buli mayumba netulima olaba kaliya kabadde ekiro kyokka ekiro nga tunoonya koowa era njagala nkubuulire nze otulo tundiko ennyingo zimmenyese buli wamu obulago sikyabulina ebisambi binnuma nze naseetegeera ono omwana namukozeseza emirimu ng'ajula okwetta obwesi nze ani yalibadde atuuka ku kkula lino nga ye taliiko yalibadde munnanga nyiigira munnange tukwenyumirizaamu nnyo amiina era tukwenyumirizaamu nnyo kamala mulinnya lya Yesu Kristo mukama waffe bannange aweebwa ekitiibwa nzaani atuuse kaseera kano akagumidde ndowooza omwana omulaba akooye nange nkooye nsimba muggo ayindako okumuwa kakati mbadde saagala tumale nnyo budde tutuukire ndowooza ku nsonga ng'abalala tebannaba ate kweyuna ayinza okufuna appointment nga nnyingi appointment yeka gyogamba appointment kati banja kasoke njo ngambe bulungi kasoke tereza bine ne tata nze ngamba oba wamufunye bubi tereza ndeta n'amazzi ago alindeko galeeta ate omutuma yandirese baliyo babiri ati wali omukyala wange naye ate wali buzibu munnange oli ali pyawa mutima ne ku mubiri mutuukire munnange twakooye enjiri bwe nakulya ng'ogibuuliridde yonna ng'eweddeyo ne ŋŋamba nti nange nina nzaani ku nnaku zino enkulu ezigenda ezengeredde nzaani atuuke okuddayo nga azuukidde nga bwe watugambye munno mujje abakooye abeetaaga abalabe munnange ne ŋŋamba nzaani mba nina okutuuka obudde nga bukyali pasita mune twasooka ne tukunyomya mutani wa kityo twasooka ne tukunyooma naye amakulu g'otukoledde g'amaanyi nnyo g'amaanyi kubanga okuva nze lwe nazaalibwa mukisa sigulabangako ayogeddwako bitabo ayogeddwako byafaayo alangiddwa omulanzi Yesu Kristo omunnazaalensi omwana wa Yakuwa ne ŋŋamba ng'oyinza otya okugamba okukoowa obukooyi kindabise ku mwana kindabise omwana omutuukirivu nengamba omwana kimbwa twase enku tukoowe nze kolaba sikola mirimu siri mukozi wa mirimu naye ke nawulidde ng'ogamba mujje abakooye Yesu abaagala nengamba nina okwenyigira mirimu era nengamba kinkoze bulungi okukusangawo ate n'abantu nesisangawo bangi kaakali njala tuyite bwangu nnyo nga tanafuna appointment nnyingi nnyo ajje munnange asooke twaba bamusookerako okumulaba bannange nakooye pasita onoonsonyiwa luli nakuvumangamu eyo emabegeeri nga simanyi mulamwa gw'olina naye munnange ndowooza kakati wamwalidde otya weyalidde kaki wakoze otya munnange kuba abadde osula bikwe wiikeezi ezaggwa maama n'asala wakyalewwo era lwaki ffe maama twalyaki maama muyite maama watugambye twabadde eri mu satensenyi ng'otugamba mujje abakooye Yesu abaagala siwe wagambye ate kibwa kyawandiikibwa Yesu yatufiiririra twali boonoonyi Yesu n'atufiiririra ekyo tunakigaana naye guno watugambye mu siteseni mbutujje abakooye Yesu atwagala kyekituleese mu katemba lokoka tata Kimbowa Yesu akwetaaga muyite nno otuukidde ku nsonga muyite nange mwetaaga taliiwo yatufiiririra yafa nti yatufiiririra twali boonoonyi okutufiirira no tubimanyi babitugamba watugambye jjo ng'oli mu kubuulira enjiri yo
mbutujje Yesu atwagala abakoyi naffe twasuze emirimu ne tukoowa bulungi nnyo era tuzze ensula tugigobya luli ali mu kisenge kyawe muyita ajje tununyumye ndowooza yegwe atantegedde bulungi ebyo byawandiikibwa ali mu kisenge kambuzeemu watugambye byoli mu kutugamba nga Yesu Omunazaaleti tomanyi waali Yesu taliyo byawandiikibwa ate nga watugambye tujja abakoye atwagala nenkola emirimu kuva eri wannakasinde manga paka ene wajjanga nyimya oluguudo nankoye enkizikizi zonna ziri mu kumbalagala aliwa baawo abadde oli mu kubuulira njiri n'ogamba tujja abakoye Yesu atwagala wabadde ogenda kumutusanza wamu gwagwawo aliriddawo gwe pasita manyindo kukuba gwe pasita mayindo gwe wabadde musitaasanya ninga tujja tulabe Yesu ng'atwetaaga abakoyi naye nkolakola emirimu mugwagwa gwe ng'oli eno oli mu kwegira na mukazi musinga okutweta naye nkobaza sikola mirimu sinaaba nanaabye n'omusujja ne gunkwata kujja kulaba Yesu atugala twagala abakoyi gwe pasita mukube wamanyira mule aliyo muleka